Polisi yafeye kajansi nge line ya Directorate ya Crime Intelligence baso bodo okununula omwana Seradda Lucas w'emyaka gumu n'ekitundu yabadde yawambiddwa omukozi wa waka nakijja polisi myaka abiri nga bino byaliwo ng'ennaku z'omwezi kumi omwezi guno mu maka mwe yali abeera agasangibwa mu Ngobe zone ebunamwaya. Kigambibwa nakijja yabadde yakamala ne famire eno okumala wiiki bbiri. Yafuluma ewaka n'omwana ono era nga bamulabako n'amaaso bamulaba bagamba nti yafuluma nansawo n'omwana. Taata oluvannyuma lw'obitegeera ne Mulodi Mugagga yaze polisi yajja ku polisi y'Engobe n'aggulawo omusango gwe twasinziddeko kuba nti n'otunoonyereza amayitire g'omwana ono. Twasose kukwata Kayanga Alan ng'ono alina emyaka abiri e Luzira ng'egambibwa okuba muganzi wa Nakijja era nga tweyambisa obubaka bwe twamufunyeemu twalondodde Nakijja paka twamuguddeko e Mayuge ng'ateekateeka okuba nti n'abaka ekizinga kyagenda. Kigendererwa ky'obubbi bw'omwana buno tekinnamanyika naye ng'enteekateeka zonna we ziri okumanya ebituufu ebiri emabega waakyo era abakwate bakumbibwa ku polisi yaffe eye Kajjansi. Kunyoonyereza ku kyagenda mu maaso tujja batwabuulira ebisingako waanaaba waliwo ekipya.